Ng'ababaka ba Parliament bakyalindirira obukadde 15 okweyiwamu emmotoka zikapyata ensimbi ezitanatuuka ku akaunta zaabwe y'omubaka wa Lubaga wa Maserengeta Katoro Bwama ategeezezza ye bw'alinze ensimbi zino okuzigabana n'abantu baakiikirira kubanga ye si wa kugula mmotoka nanti ayina emmotoka nnyingi ekitamwetaagisa kugula ndala. Bwenfuna zino miliyoni 10 ngenda kugulako ambulance ezisigadde tuzigabane n'abantu bange betwabonaabona nabo bali eyo musiraamu zibali liddaweeyo bali Nateete bali Mutundwe mu Busenyi bali wa abo bengenda okulya nabo ssente. Nze mmotoka nnina najja mu Parliament muno n'emmotoka V8 Lexus nga y'amaanyi abantu bonna ne bagamba bannange. Gye buvuddeko olumu ku mpapula z'amawulire lwakuba omubaka Katoro Bwama ku muko ogusooka ng'omu ku abo ababaka abaali bamaze okufuna ensimbi ezigula kapyata kyawakanyiza. Ze ssente z'emmotoka tebannabazimpa ngenda wedde kwa bakama bafe aba Parliamentary Commission nga bagamba nti wiiki eno bayinza okuteekako ssente. Ebyo nga biri bityo ku nsonga y'emu ey'emmotoka z'ababaka Katoro Bwama ayambalidde mubaka munne Ibrahim Ssemujjuŋŋanda gw'ayise omunnanfuusi eyeeyagaliza yekka ng'amulanga kuwoma mutwe mu bbaga erireetebwa ab'oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti erinaakugira gavumenti obutaddamu kugulira ababaka ba Paalamenti kosa n'abakozi ba gavumenti emmotoka. Katulage wali bwe yali omwavu ennyo ng'ava mu obuzaava emmotoka yagigaanako. Lwaki luli tiyakireeta mu kisanja ky'omwenda n'akireeta mu kisanja ky'ekkumi? Ogamba Ssemujjuŋŋanda ali selfish yeeyagaliza yekka. Kasajja kazibu nnyo keeyagaliza kokka ate kalina mpisa. Ate kaagala abantu bonna babirivinge nti mu kitabbuliiki omanyi katabbuliiki akalina obutabbuliiki obukatawaanya omutwe ayagala ffenna tubeere mu ebyo naye ffe tujja kubeera mu ebyo era alina ate nze mukwano gwange Ssemujju mukwano gwange naye mumanyiiko era karakita ey'obutayagaliza. Ekibiina kya FDC nakyo Lubwama takitalizza bw'agambye nti kikoze kinene nnyo okumwononera erinnya wabula n'ategeeza nga bwe kitasaanidde kumwesibako kubanga ye alina ekibiina kye ekya Solida kyakulembera. Saagala emmanyiire enneesibeko akamanyiirako kenkolako saagala kuba nze siri wa FDC ate sijja kubeera wa FDC nze ndi wa Solida eyandeeta n'enfuula ow'amaanyi e Lubaga. Munnakatemba ono yafuuka omubaka wa Paalamenti akiikirira ekitundu ky'e Lubaga eya Maserengeta oluvannyuma lw'okuwangula banne 10 be yali avuganya nabo n'obululu obwawera emitwalo 10 ayongeddeko n'anyumya naffe ku ngeri gy'ayingira Paalamenti kossa n'emirimu bw'agisanze mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Gigenda kuba myezi 5 mu Paalamenti ngizudde engeri very interesting nga nnungi nnyo gye kisooka. Ekyokubiri kyenzudde nti kyenjize nti abantu abasinga okwogera oba okukriticizinga ng'oli mu Paalamenti ya Uganda tebaba ba constituency eyo. Kino kyo nkiyize. Wano wasinzidde n'asekerera abo bonna abamulwanisa bw'ategeezeza nti kyali kisa kya Katonda okufuuka omubaka wa Paalamenti. Agasseeko nga batamwagaliza kuba mu Paalamenti bwe batwa ensaalwa n'effutwa. Nina feva Mukama yampa abantu ne banaayogera bitya Mukama njagala nnyo era buli kaseera abansitula buli kaseera yankola ngandika amasannyalaze agakuba abantu tusanga busanze omuntu n'abeera nga Katoro Bwama amwagala abatanjagaza ne bafuna akasajja ku mutima akakutte embazzi n'ekitiiyo kali kumuwulidde akati mazimba emitima gyagala kwabika gizimba paka e Nairobi ne gukomawo ne guzimba paka e Zambia ne gukomawo mitima gibaluma. Kinajjukirwa nti Katoro Bwama yakozesa nnyo eŋŋombo ya mumpe nange ŋŋende ndyeko bwe yali asaba bannalubaga akalulu era nga mu kyo abamuvuganya bagamba nti kino ali mu kukituukiriza ekintu kyasambaze nti abantu bwe bamusaba okulya kuba abonaabonya ekimala nga n'olwekyo asaanidde yennaazeeko ennaku. Abantu bwe bakyogeranga nti Katoro Bwama katumuwe naye agenda alyeko era ndidde sitoma ndiirira ddala era nja kulya. Weewaawo n'abadde omubaka wa Lubaga wa Maserengeta era n'asuubiza nti ye wanaafuna ssente ez'okugula emmotoka si wakugigula kubanga yayina eyiye era n'asuubiza okugabana essente ezo n'abantu bewansi abamulonda kossa n'okukola ebintu eby'enkulaakulana ebirala wabula n'asekerera abo abamulima empindi ku mugongo nti ye Katonda yamuteekako feva era wakubeerawo. Stephen Triarugayo, Kingdom TV, Amalindi Jide.